Hash 1384. Omubaluuzi w'atandikira ez'obulukwa okufaananako enneebaza y'oli eyeekwasa ow'ekirembeezi ng'emmeeme ejuubye, kubanga naagenda nekibaŋŋambye ng'emmeeme etodde, ate emmeeme etejuuba oba etefumba kigambo ekwogeza munno kyatalyerabira. Ekyamazima abantu bangi ensangi zino batya okuzaala abalongo, naye nga nazzi kuno okuzaala abalongo nga kitiibwa era kyageraageranyizibwa nnyo, kyenkana nga kyagala kutuuka kya kabaka naye nga tekisobola, kubanga kabaka ate yakulira bannaalongo, bassaalongo, abalongo bonna bonna mu lubu olwo, akulira bassaalongo ne bannaalongo n'abalongo bonna, kubanga ye mukulembeze ow'ennono era ekifundikwa eky'ennono n'obuwangwa. Okitegedde? Kale Ssaalongo yabeeranga wa kitiibwa nnyo, era ng'okuzaala abalongo si kintu kya bulijjo, naye ensangi zino mutya okuzaala abalongo. Likey.